It is the final channel B in the no. Ngo nakuruwa lero kansoke ku story eno jembade mumbo zako. Omwana tata we yani. Omwana tata we yani. Tulira Pastor Mondo amwesi bako. Pastor Mondo. Ndoza abadde ayagala bwagazi kujja mawulire. Olw'ensonga. Omwana wa Juliana. Juliana yagaana okulaga face y'omwana. Ekikulaga nti nno ono omwana mukufaanana taata we yadda ne mukati bayinza obbalaga taata w'omwana ne mwesika ne mugamba ayi mukama kiki kino eno nga photocopy nnyo waliwo amawulire agabadde gatambula nga galaga nti Pastor Mondo yavuddeyo n'akireyiminga mu ye taata w'omwana wa Juliana ngezo ganoonyaako nga Pastor Mondo akireyiminga kubeera spiritual father ngera wali spiritual father w'omwana wani wa full figure Godfather kati ne wano era bwe yagambye nze nondowooza yabadde ayagala mawulire kumwogerako kuba mumanyi Pastor Mondo ono oluvannyuma lw'okudduka nga bamuvunaanye emisango gy'obufere ne Pastor Siraji ne nabbi omukazi tiwana abasumba be baafera n'amalawo n'agamba waliwo ayagala omutta n'ayitamu omusango n'agumaza mbiro kyokka nga ate mu Buganda bagamba olowooza n'ogumaza mbiro omusango teguvunda gulinga musoro we gukusanga wogowera so pastor nagezako akakodyo kokudduka tetumanyi ebizibu ebyo byonna ayinza okubaddala mutufu yali atasabula mubwe so abadde out of media nga ali board ndowooza kuba Pastor Mondo ye muntu omwe yamanyire okubeera mawulire almost buli lunaku kati yakomyewo n'ekyo kistore mbu ye taata omwana Juliana bukyamaze omulya n'agamba spiritual father at least chenda ba. Nina agi nasoka ni ngamba yite minute. Tabanga yeye. Naya wanze na agamba. Yes, spiritual father. Hatecho vya Godfather. Babi kiliza nange solo kubira Godfather omu. Tuye na. Nga bangambi embere. So, ye gama ulire. Sichi tu ufuecho. Umana wa Juliana. Ama ulire agali munkubo. Umanyi badama ulire tuvela na matu aga. Aga. Matu gabira gatia. Age wanika anga age mbwa. Gaba angabi ujo bya nyonyi. Ama tu gaba na maulide. Gawulira. Ii waluhulie na ulide gulide. Nilingamba antino echitufu chechino zanero. Tata mwana Juliana. Mufusi wa mwoto kaza apaka. Na waze chochimara. Di tata mwana Juliana. Mufusi wa mwoto kaza apaka. Ii nivangama na waze chochimara. Ii. Kikomi yao. Nibambo ulide rinya. Nibangamba tukubu ulide kako. Ngeri jemu nonyereze nyo. Nga nonya story no. Ngeri jemu nonyereze nyo. Oryo musajja. Mufuzi wa moto kaza mpaka. Chenjo kache nyizo kugamba. Kozi mganda wange nyamba. Sija kuogira. Kuya wanama ulide sibesi ga. Emi mwajaru wewele nyo. Nyeze nange ningamba. Kale. Njagamba kubu gambia bandu. Mufuzi wa moto kaza mpaka. Yee. Chibangambi. Nae nchano nyeleza. Nchano nyeleza. Na hecho chibangambi. Nae for now. Zena bagamba. Temufayo. Omwana wa Juliana mulenzi. Omwana wa mulenzi teba mukweka kitabu. Kubaba alinofune chikachi. Era jagendo kusoma. Atumiwe linyali chikachi. Pozi nga wana akura vya luzungu. Ochitegera. Omwana wa mulenzi. Chizibu nyo. Chizibu nyo. Kubera akula na akusabe chikachi. Tujia kumanyanga akuzi. Tutegere chikachi. Gwechobo linokola matuga kumile kufai no chano. Omwaka konagwe wali bagamba anti ono yetata. Ngatuba gamba anti yetata. Nganecho chigwa. Katika ambuze. We muma nyatata we ne mukolachi. Ne mukolachi dala. Sichiraba. Sichiraba. Ila Pastor Mondo na yeye agade baza njira kubu za njizi kumutwe. Na yeye nga. Amawira malala. Pastor Mondo, mbu yavudeyo na kiliza, mbu ye yalikinga ebifananyi bya Juli Mutesa asira. Nga wasaba kazi banne nti bakaba kazi banyuma, o bakaba kazi banyuma, bakaba sajja banyuma. Hakayimba ako kayimbibwa musajja, bakaba sajja banyuma. Niwo bero omukazi ate noyimba nti bakaba sajja banyuma, inzokula mwe vuga ya reverse. Neka te abasajja bavuga reverse. Abakazi ne bavuga ara
Neso, ebintu bizibu. Pastor Mondo mbuye yali kinge ifatanye bya Juli Mutesa asira. Ngali nabakazi banne bakubembaga okuva eno okuderi okuva eno okuderi mujukira story eyo mbuyavudeyo na owninga app naga banaye. Nze yabita nga ntasa musumba munange mwami Mutesa asira nga mugama munnaye. Mama wabana empiji tacha yesa. Bagamba kuyesa mpiki. Tacha yesa na basajja banne. Yakyusiza kati mpiki azikuba saidi emu avuga kyuyi kimu. Kofe. Abanaye Juli anyumire suti. Ne bifananyu mwabira aba Juli nanyumire suti. Tugamba ayizo. Fate tulina ki Amerika bebalemwa. Juli koma bwe Uganda abana balina. Abana balina emitimbagano. Toinza kuyoya mukazi muno nga waliwo musajja we Uganda kuba ku mutimbagana abako abako waliwo akatambika enfunye naye sigenda kateekamu kubanga oli abadda annyonnyola ebika bya waya oyinza gigeza otya oyinza gikola otya geza omusuwa geza inchi mukaga kalabye ne ngambo banka bawe nini ngamba nedda sijja kabawa kanka sigaze nkera birenzeka sikulwanga mukola obukodyo obuyinzo batusa ku nsobi nabadde oluyimba lwangenda kwenda ate abanne balowooza mbuno nze ndu promotinga si promotinga luyimba olwo lwangenda kwenda naye nze ekintu bwe kijjanga kya kabi nga nkibawa baka abasajja sambawa temwamulya baka abasajja kati si yehiti yekamala naye baka abasajja yatagadde yatagaddemu najja kuterera mwana moto ajja kuterera kati ebyo bya Juli Mutesa asira ne Pastor Mondo ndoza nibibera abo tubirekawo ekyo mwana Juliana mukiveeko omwana omulenzi tebamukweka kikaba mutuuma erinnya atanoonye kikake nga akuze era nabagamba temuddaawo kutawanya Juliana tulage ku kifaananyi tatulaga bannaye nze mmanyi ebifaananyi ebyo abikuba kuba naye muli mu mutima gwagamba bannaye ndaga abawagizi wange nga bansanyukirako abagizi bansanyukirako nnyo naye kati omwana ate wembeera nga mukweka kwe ensonga lwaki uploading ebifaananyi bingi ng'abalaga akagaali n'abalaga obugere n'abalaga omugongo n'abalaga ayagala balaga webatyo webatandika nga bana abalaga ajja balaga ku birthday neddako abalaga bagambe omwana wuuno atandise n'okusala keeki ekyo nakyo kiggwe naye nze bangambye taata muvuzi wa motoka za mpaka that is the whole truth gye mmanyiiko Pastor Mondo simumanyi ate oli musawo we Rwanda ate onoobiki sibamanyi bangambye muvuzi wa motoka z'empaka geega amazima so gwe n'abadde ambuuza Pastor Mondo ddala kituufu ama nedda si kituufu ekyo si kituufu yamaze n'akwata ebisubi alinga medimo ne mumo 19 yamaze naye n'akwata ebisubi it is the final channel being the no I'm out. Nyambala nzija yo figa yo Ndota nga nze lipstick yo Gabone sigamba kukisinga baby Ndota nga ndisawa yo Gabulika dovelo nchekinga ko Ndota nga nze mira yo Gabomalo kuna wombo zingiramu Ndota, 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 ndota Sendo
Ndo tanga ndi tawulo yo Gawo malo kona avansa kukaza Ndo tanga nze suka Mubude bwe chironga nza bukumya Ndo tanga ndi sawo yo Ngevya mabyo yenza tereka Ndo tanga ndi nekiresi yo Gawo siva mungula gongwa mutifu bato Ndo ta, ndo ta, ndo ta, ndo ta Nyambalanze mkula visa bulundi Ndo tanga ye kwe mami Ngonjakala nyonze ndi baby wo Ndo tanga ndi whatsapp yo Ngabulika dobe elo chatinga nange Ndo tanga nze bawo Ngabulichilo nsula mchifu bakumbi Ndo ta, ndo ta, ndo ta, ndo ta Sendo Sing.